Ateka kachiko ka Uganda Olympic Committee onako lalero kafulumiza alipoota ekwata kutimu yegwanga eyabadde mizoja Olympics ejako mekerezidwa mu kibuga Rio de Janeiro echa Brazil. Uganda yavudde mpaka zino ngate wangu deyo mudaali gona. Katwabe musasi waffe byatuletedde. Oluvannyuma lwa Uganda okukola obuyimizanja Olympics ejabadde mu Brazil omwezi ogwedde, abakungu ba Uganda Olympic Committee bavuddeyo ne banyonyola kwechavude. Newankubade nga ba Uganda Olympic Committee nga bayambi wako aba International Olympic Committee bateka mwensi mezoba Bukedde lusanvu mwensanvu okuteka teka abazanyi ba team za Uganda okusobola kuyita mu kwetabamiza nchino wakati wa 2013 ne 2016 Uganda teyasobodde kuwangula mudaali. Kawefwe ono yenna yasobozesa abazanyi 2 mu mboka okuyitamu okukiikira Uganda mu mizanji n'egibeera oluvannyuma lw'emyaka 4 ng'empaka zagenze okuggwa nga Uganda eyanjalangalo. Essente entono eziteekebwa mu ntegeka ya ttiimu za Uganda bye bimu ku ebyo abakungu bye bagamba nti bye babalemesa. Amawanga gonna gemulabye agasigaye emidaali mu mawanga gateeka mu ssente nnyingi nnyo mu nkumu bazanyi kubanga okuteeka omuzanyi si kintu kya kitono sikya muzanyo. Abazanyi beetaaga obujjanjabi nti bwadduka oluusi n'afuna yinjali oba muyina omulabirira kakati wetuba ne athletes baffe wano nga Abraham Mwamula kiprimo teyagenda mu Olympics kubanga ya qualifyinga naye nga ina injali. Ebisaawe ebitono mu ggwanga ate nga tebiri ku mutindo nayo kino kuddwayo ng'ekizibu ekyalemesa abazanyi ba Uganda okukola obulungi. Wetuba bakweyongerayo mu maaso buli regioni buli disitulikiti zirina okubaako n'ebisaawe ebyokusobola kutrainingiramu emizanyo gino. Tutwala abaana mu swimming naye nga mu Uganda tewaliyo swimming pool n'emu eriko Olympic size ya mita 50 teriyo wano mu Uganda. So kakati tuna mu bintu ebyo mulina abakyala ba netball indoor stadiums tuyina mweyerugo buli omwenye etanira naffe ba basketball bijitutatanira bijja kuba nga bitukosa. Bino bibadde ku kitebe kya Olympic Committee erugogo ng'abakulyamu ttiimu ya Uganda banjo alipoota ku ngeri ttiimu ya Uganda gye yakolamu. Emizanyo gya Olympics egiddako gya kubeera mu kibuga Tokyo ekya Japan mu mwaka gwa 2020.